News exclusive wewuka wetusinzira okubanga tukusaka amawulire niyo Comfort Zone na wonna wosinzira okubanga wetulaba mu kaseera kano n'ofisa okedda kikobere nga bikkanya biki ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Kale nno sessonza abeerawo mu kubanga kutemeratemera n'okusosotolera ensonga n'olaba biki ebitambula mu ggwanga lyewabula ate mugenze nago nyiza kugamba nti ensonga zo zikyuseemu ku side ya National Resistance Movement awali abavudde ne bagamba nti tetujja kubanga tusobola okubanga ate munange tukwasaganya ensonga zaffe n'abamu abali mu kibiina ekyo nga ate munange ensonga zitwaliddemu kone kyamaani w'ekibiina yennyini General Yoweri Kaguta Museveni naye otodde ebyama mukuleetedde State Minister Mulamba ate noyinza okugamba nti ensonga zino ziri serious lwa nsonga ate mba nkuleetedde State Minister ng'ensonga mu byayogedde ahaddemu kone kyamaani w'ekibiina ekyo ng'osobola okubanga oyita General Yoweri Kaguta Museveni osobola okubanga ate aweewuunya ensonga z'ogenda okubanga wekkanya wabula ate ne mukyala Hajjati Namyala avuddeyo n'abeera nga wanda omuliro eri abo bonna abagamba nti mu kibiina kyennyini ekya National Resistance Movement amwe muli ababavujjirira omusimbi okubanga ate batatanya ekibiina kyajjiddemu. Kale nno tubadde tukyali awo ate nga tukyamanyi bano bokka abajjidde mu kigganga ekyataddewo embeera nga ne mu kaseera kano abavubuka ab'enjawulo bali mu kubanga basibwa n'okutwalibwa mu makomera betulabidde ne bakifeesi nga nabo bavudde ne bagamba nti ate bo bakyabanja n'omusimbi omuyitirivu General Salem Musade gwe yabasuubiza okubanga abawa okukolera emirimu ku side eno ya National Resistance Movement. Kale nno mbikuleetedde osooka obeere nga bikkanya ensonga gye zitambulamuko ku side eno wabula ate video soko ginkoneremu ekigalo oba gimpereka like esobola okubanga etambula nga bwene enkola yaffe buli omu asobola okubanga ategeera oba kaki wenkwetikidde mu kaseera kano amawulire gabeere nga gasaasaana mu mbeera bw'etyo. So kale nno asagala kubanga njogera ebigambo bingi okusinziira ku bujulizi wenkwetikidde anakugamba nti wano wokka wosanga ensonga eziba zeeyogerera oba ezibeerako obujulizi newekkanya biki ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda wabula ate Sheikh Ashraf Demba akugamba nti musaale nnyo mu kubanga ajjanjaba obulamu bwonna okugonjoola ebizibu ebiri mu bulamu. Kale n'ennamba y'essimu gy'olaba ku screen yawe esembya 11 ajoba okuonako ate munnanga ajja kuba akujjanjaba ojja kuba okomawo okumwebaza mu byenkunywa njagala nsooka embikuwe mu bujjuvu ate munnanga osooka obyekkanye olabe ensonga ki ezitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Kansooka enkugireko ku State Minister ate munnanga yavuddeyo n'agamba nti waliwo akabondo akatuuka eri General Museveni abula ate nga bogezaho okwabya ebyo bikakola ate munnange naawe oba wakuzikizibwa abula ate ku mulundi guno yeesowoddeyo n'agamba nti kaabyabye ekinajja kya kinaabaayo abula ate nga ye abyogedde. Kale nno sooka obyekkanye okomawo otwengereko n'agaleero Tolde president nga kaababbi ekigambo ky'okozesezza kinene naye kankitwale nti waliwo akabinja akalina access ku president naye nga ke kabinja ke kamu n'ebikolebwa wansi eno ebibi kabiteekamu omukono era nga bw'ogezaako president omumanyisa amazima Katonda baba takukuumye tosobola kasurvivinga kasaanyaawo tosobola kasurvivinga byonyumya byonna biri mu Uganda wano aida amaanyi ogajjawa what jengajja ye si kisinategeera oliwo NRM ndiwe NRM ali okay ndi independent ali NRM leaning lwaki olwanyisa be NRM bano bwe ngambye kwentyo ati oboogirira kigambo ebifuukule bani bakyamaani be NRM teri wa nompa akola bubi teri wa DP akola bubi mbulira nti mu bibiina ebirala eri bamalayika nkubulirayo abali mu DP mu nompa bakola ebikyamu n'abali mu DP bakola ebikyamu mu buli mbeera eri akola ekikyamu nga bweriyo omusogo omubbi ebeerayo omuganda omubbi ebeerayo omukyoli omubbi omuteesa omubbi ne mu buli bibiina eriyo abakyamu baayo so kano kwesa eddakiika emu kaveewo nkategeere lumu abutereevu obubaka obwo nga bw'obulabye ate munnange State Minister Mulamba omukyala Aida Nanta bamumujjukira bulungi nnyo kuva mu mwaka guli gwa 2016 ng'ensonga ezo azitembeta bulungi yaliko Minister wa Communication and Information mu mbeera bw'etyo najja nga alinyisibwa amadaala mu ministries ez'enjawulo. Kale nno mu kaseera kano avuddeyo naye asa ebyama mu mbeera bw'etyo agamba nti waliwo akabondo oba koyinza okuba ng'oyita akabinja ate muno akavujjirira ebyembyone ku side ya National Resistance Movement wabula ate akulabudde n'agamba nti mu byonna singa oba n'oyogera ku
byama byabwe ate munna nawe osobola okuba ng'onyigibwa kale nno tetumanyi oba yekimulekawo wabula ate ye ng'abyogedde mu mbeera bw'etyo wabula ate omukyala Hajati Namyalo naye waaviiriddeyo n'agamba nti yasisinkanyeko ne pulezidenti mu State House naye n'amubuuza nti ensonga zino lwaki zitambula bwe ziti ku sayidi eno yennyini eya National Resistance Movement President ne yeegaana byonna ebitambula mu linnya lye n'ebitambulira mu kibiina kye n'agamba nti abo tetubamanyi ate munna nga bagezaako okuba nga bakola ki abatambuza ensonga zaabwe nga bagamba nti abazzukulu bange oba nga bazitambuliza ekibiina kya National Resistance Movement kale no sooka byekkaanye ate munna okomawo otengereko nagaleero bino byenjogera sibyo. I'm speaking with a sober mind and I'm speaking for the good of the Bazzukulu and for the good of this nation. Ekibi kisigala kibi n'ekirungi ku side yange kisigala kirungi kubanga ensi tewali agenda gikungula. Bayambala t-shirt yaliko visionary leader. Groups ezo abagaba t-shirt bali abantu abali muki abali mu police oba abeeyita nti bali under State House. In fact, yesterday I met Muze. I was forced to ask him, who are these people? Rachi, but no. Bano abaina abalaga nti no command ziva way. Yesterday I asked him, Namuga Excellency, we have a serious problem. Ono ajanagamba nti no ali under State House yalesa amateeka gano mugomulagidde. President agamba ani gwendagidde. If I want to give an order, I come out and speak. I call you on phone or I put it in writing. Lwaki muba owuliriza ebintu bye baba tebakoze eki byesigambye nganze personally oba byesitadde in writing oba nga I've not made a phone call. Even if I'm telling you to go and cooperate with so and so, I put it in writing whereby you have to. And I even copy to you. Ongamo chanti I made such. Kati, nze sijja kuvaayo ngambe nti abo bazzukulu b'eggwanga lino betulowooza oba betwandigambye nti nno be baagamba nti president be yawa sente ez'okwejja mu bwavu baziyita batya mwe muli mu bintu ebyo abo si ba PDM. Abuterevu obubaka obwo nga bw'obulabye ate omukyala agezawo okuba ng'akuwabulino n'akugamba nti yasisinkanye ne pulezidenti ensonga ne babeera nga bazigayamuko wabula ate reply ya pulezidenti yabadde nti abo bo tabamanyi na bonna abagezawo okuba nga bagamba nti balina order from above nga ye pulezidenti abeeganye n'abeera agamba nti si abasindika bo bayitirizawo okuba nga bayisaawo nsonga zaabwe endala mu kibiina kyennyini kyakulemberawo ebityo obwe bikyali nakutegezaako nti ate munnange bakifeesi bavuddeyo ne bagamba nti babanjiza ddala akasente kaabwe mu mbeera gye tulimu nti wakati waliwo bo abo tuba tumanyi nga ab'ekiganga oba ekigaali kino ekyazze mu mbeera okuba nga batatanya ekifaananyi kya National Resistance Movement wabula ate ne bakifeesi bavuddemu muzenga mu bawulira bbanga ddene ne bagamba nti kati babanja akasente kaabwe era n'abamu beetaaga obujjanjabi okusinziira ku mirimu gye baakolera ekibiina wabula ate nga obulamu bwakoseka kale nno nabeere nga mbakulako wabula ate akanso kokugerawo ku mukyalo omujjukira bulungi nnyo eyava n'abeera ate munna akatambi ne kalinking oba ne kafuluma ate nga agamba nti exposing omubiri era ne birabika nga bifuluma nti ayinza n'okuba nga agobebwa mu kibiina wabula ate mu kaseera kano avuddeyo n'agamba tagenda kuva mu kibiina era agenda kusigala aweereza bannayuganda byaliwo wabula ye agenda kuba agenda mu maaso. I am Elizabeth Kakwanzi Katanywa and I have been nominated for Western Youth MP. By the grace of God, I am very grateful for that first step taken and I cannot fail to praise his name. Now, as the youth, as we are here, I think most of us are youth, okay? We have a problem of unemployment, okay? As much as our president has put up socio-economic transformation for us from the grassroots down, he needs us to help him. And how do we help him? As the youth. So we get into the structures and develop from the grassroots up. For example, there's a PDM activity that happens, right? And us as the youth, we have 30%. And unfortunately, most of us do not get it. So how do we have a voice that helps us? My motto is your voice, our future. Now I want to be a voice for the youth, for our future at large, to help us access this money that helps us, because it's 1 million shillings per circle, per group. Okay. Now there's part of unemployment is because we lack skill. There has been presidential skilling hubs. Okay. How do we emphasize?
how do we help them, and maybe add up vocational trainings, training institutes, vocational skills trainings. How do we help the presidential skilling hubs, and also increase on their intake that happens every term? Okay, this is why I want to get into parliament, to reduce the unemployment that we have as the youth, okay, to make sure that we also get jobs. And also, my campaign is fully led on togetherness. If we are together as the youth, we are able to work hand in hand. We can help each other. When I hold his hand and he holds... Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombeera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukyala Elizabeth Kankwanzi omulabyeko ng'atuusa ensonga ze era kati ali fully nominated okuba agenda kugira mu kibiina ekya National Resistance Movement. Atuuse ensonga ze n'okuweereza bannayuganda ate munnange munaamu mwesize ne mulonda. Kale nno ebiwe ebito ebikyatambula ku side eyo, so nga ate akansu kenkugiraho ku bakifo ekibona ate munnange oba bakifeesi abavuddeyo ne bagamba nti baagala akasente kaabwe Jenosale Musaleke yabasuubiza n'abeera nga bagamba singa batuukiriza emirimu gyabwe ku side ya National Resistance Movement eno agenda kuba bawa kasimbi akayitirivu. Kale nno sooka obirabe okomawo otutengereko nagaleero. Ekasooke mbabulireko katono nnyo eno emara yange yenze mubiri omwamandikato ekitegeera era nebyenyogera era nebyengenda okwogera esita bimanyi kubeera mmanyi newontuusa wa Jenosale ejenosale amanyi wanumanyi mubiri omwamandikato nenze golaba nakutuka bakaboni nagenda nakutuka bakaboni ewiki nkozesa eddagala lya sente mmeka sikyasobola nakwekolera nganze wanumani iyo bagikola nyini bagitwala mitwalo 5 Segeera nemwe mulowooza bamenyi koza sente mmeka oba nkola mulimu kyesaawe sikyasobola sitwalde ekintu kya kira mmeka 2 kukyogera Mustafa takimanyi gwe komanda Mustafa tokimanyi, komanda Shimu tokimanyi, madamu Esther tokimanyi, ekyo tokimanyi, ekyo tokimanyi, madamu Sheni tokimanyi. Banange mwana mwagala tusooke kumala kuddayo mweri mbeera ya kisiru. Osegera mwena mukimanyi mwana osegera mwena mwagezaako kye mwagezaako ne mugaba muntambuliddeko okunkubisa ekiswetano wange ne mutanzijanjabisa ne mwe mulowooza kyammala ku bbanja nalimba banja oba limba banja kinene ekyokunkutula bakaboni oba ekyokuteekawo foundation gye mwatusaba kubanga first of all temwatugamba nti no tutandike business tino yaki bufe tubeerewo nga ffe ba business man mwatugamba kukola foundation eba kyenjogera nnimba waliwo ayinza okiwakanye batugamba foundation it was foundation esegera buli kimu ensonga ezo nga bw'ozirabe ate munanyiza kugamba nti webito ebikyatambula wakati mu kubanga ate waliwo abali mu kusibwa n'akaseera kano ate waliyo abeesoweddeyo bo nga bali mu kubanja omusimbi omuyitirivu gwe baakolera oba gwe baakolerera mu biseera ebiyisawuko emabegaawo. Kale nno ate nga kigambibwa nti nabano abali mu kusibwa badde baasubizibwa kasente wabula ate nabano bavudde ne babeera nga babanja akaabwe babeere nga bahasulwa mu mbeera bwetyo. Wabula ate mu bitambula ku side ya National Unity Platform ye Council Nalukola avuddeyo n'abeera n'agamba nti ensonga zirina okuba nga zivaayo akate munnange ne badda
bagamba zekkanye balabe nga ate addayo okubanga awuliriza bannakawempe mu butuufu aleme kubanga agenda mu palamenti mu mbeera y'okubanga ate yeetiririra ganyalambe nga mukulekera osooke wekkanye ensonga enja zitambuzaamuko abadde mukambwemuko wabula ate nyinza okugamba nti omukyala ye Hajati Farida bwamukeeredde ddala lwansonga ate ate ku luno kansona Lukola yandibanga zirina obumalirivu obw'enjawulo nakugamba nti wonookawo osanga ensonga ssemasonga ne wekkanya biki ebitambula mu Uganda tu Uganda abeera asessoka nkulekera obubaka buno tukomawo n'amala mangi nnyo. Tutaddeyo okujulira mu kkooti nga tuwakanya ensala ya omulamuzi wa kkooti enkulu eyasazaamu okulonda kw'abantu b'e Kawempe North era nga okujulirwa kwesigamiziddwa mu nsonga 14 zetutadde mu kkooti ejulirwamu naye ng'enkulu tugamba nti kisooka obulamuzi yali mukyamu oba kkooti yali nkyamu tulowooza nti nno abantu 1,900 baalemisibwa bulemesibwa okulonda. Ekyokubiri okugamba nti Honorable Nalukoola yakuba kampeni ku lunaku lw'okulonda. Tuwakanya ekyokugaana okubuuza abajulizi 19 ebibuuzo okwasoyasa ebibuuzo mu kkooti eya wansi era nga mu byonna tugamba nti kkooti obujulizi obwali mu maaso gaayo teyabuzingulula oba teyabwekenneenya bulungi era yatuuka ku nsala enkyamu era kyetusaba kkooti ensala esazibwemu okulonda okw'abantu b'e Kawempe North kuyimirizibwe nga bwe kwali kuddemu nga bwe bagamba abalonzi bwe bagamba n'eddoboozi ery'omwanguka nti Honorable Nalukoola mubaka kinywezebwe era kisigale nga tugamba nti omusango ogwo era balagire n'ensaasaanya yonna yonna eya Honorable Nalukoola gy'akozesa ng'akozesa kampani 10 ez'abannamateeka zimusasulibwe bamulagirira basasule okuva wansi kkooti eya wansi ne kkooti ejulirwamu. Kyetusaba ekyo tulinze kkooti kati ejulirwamu etuwe olunaku lweneewulira okujulira kuno obuvunaanyizibwa bwa kkooti ejulirwamu bwakuddamu kwekenneenya obujulizi obwa wansi erabe oba baatuuka ku kituufu oba ku kikyamu mu mateeka nga kyegagamba. Kansolo ki ekibamaliriza ennyo okukola okujulira kuno? Tusinzidde ku antikwiddebuzo bibiri ekya Edward n'ekya Jonyi byonna kyekimu. Ensonga enkulu zetuyimiriddeko bw'oba oziwombye tugamba nti kkooti teyekenneenya bulungi bujulizi era nga tuwakanya ekyokutugaana okubuuza okusoyasoya abajulizi eyaleeta omusango guno Hajati Nambi 19 okubasoyasoya ebibuuzo era tugamba nti kkooti teyekenneenya bujulizi bulungi obwaffe olwawaayo kyokola nga yatuuka kusalawo okukyamu nti Honorable Nalukoola ya campaigninga naye n'ekirala ekyokugamba mbu abantu 19 balemesebwa mu 6 balemesebwa okuba okulonda nga tugenda mu kiseera ekyokulonda tulowooza nti ensala eyo nkyamu nnyo kubanga kikijja kitegeeza nti omuntu ajja kukwatanga bw'anaba nga akalulu kagenda mukuba ajjewo ebokisi emu tiwetaaga kanyama 10 gakubbireko bokisi emu akalulu kayiike. Tulowooza nti eyo nsala nkyamu si nnungi era demokrasiya era si nnungi olwa enkola ekkurizibwa mu ssemateeka. Kansala Luzungu kankole mu bwangu. We lodged an appeal in the Court of Appeal contesting the High Court decision which nullified the election and the strong voice of Kawempe North people, which they said quite loudly. We have based our appeal on over 13 grounds, but most importantly, we are saying that the court, the High Court, didn't evaluate the evidence properly, and thus it reached a wrong conclusion, especially the evidence pertaining to the issues of campaigning that Honorable Nalukoola campaigned on polling day, the evidence pertaining to the disenfranchisement of over 16,000 people. We are saying that that was a wrong conclusion, and even the issue of refusing us to cross-examine 19 of the petitioners' witnesses, which we think was wrong. Largely, we think that the High Court didn't carry out its duty properly with regard to the evidence before it, and we are seeking this court to carry out a fresh examination of that record, and we think that it will reach a proper decision. We are also seeking court to maintain the win of Kawempe North, the voice of Kawempe North, and also seeking for costs with the over 10 law firms that Honorable Nalukoola used, both in the lower court and in the High Court and the Court of Appeal. And we are waiting for a date from the Court of Appeal